service. Minista w'ebyobulimi n'obulunzi Vincent Wamulanga Kisempija asinkanya akakiiko akakola ku kunoonyereza n'okutumbula omutindo gwa vanilla nkano kakulemberwa Agase Kalala Senior, Major Alex Baguma n'omuduumizi wa poliisi y'ebyobulimi Hilary Odoch. Sekalala kwasa Minister Sempija ekiwandiika ekiraga District 30 omuli mukono Kasese Mityana n'endala ze batalaze nga basisinkana abalimi ba vanilla era nga muno balambululidde n'obuzibu bwe basiŋŋana mu mulimu guno. Those are the stubborn ones. They're not taking up. Mukondo. Mukondo. Sekalala akwasizza Minisita ebbago ly'etteeka lye baagala bakungu ba disitulikiti bayise era Afando Dotch n'ategeeza Minisita nti obuzibu bwa basiŋŋana bwa butaba na tteeka lifuga balimi ba vanilla. Because some of the offenses are not in the penal code. Sempija akubiriza abakulembeze mu bitundu eby'enjawulo okuyisa etteeka lya vanilla basobole okukuuma omutindo gwe era n'asuubiza okukola buli ekisoboka okulaba ng'atuukiriza kino. Timukkiriza kuyingira mu bikolwa bya kunoga vanilla atakuze atayingidde. Mukole amazima ku kintu kyaffe. Tusobola okukuuma omutindo oguli ogw'ensi yonna, basobole okutubalira mu vanilla asinga obulungi mu nsi yonna, akatale n'omuwendo tigujja kukka senga tunaakuuma omutindo. Ebyo nga biri bityo, Minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Nansubuga Sseninde akubiriza abazadde okuwulira n'okuteekateeka abaana baabwe nga banaatera okutuuka mu nsonga kibayamba okwetegekera enkyukakyuka ezijja mu bulamu bwabwe. Avumiridde bannabyabufuzi abadde ku mikutu gya intaneti ne bategeeza ng'abaana bwe batakyasoma olw'okubanga bagenze mu nsonga ng'agamba nti bano baba beenoonyeza byabwe. Ekyenjagala okukkaatiriza nti ekintu kino kyetaaga ffenna ng'abazadde tukikwatiza wamu tuleme kulinda kuweebwa kubanga ebyo by'okuweebwa biyinza obutabeera bya lubeerera. Sseninde okwogera bino abadde Kasangati ng'alambula amasomero mu kitundu kino ng'aliwamu naba Kaglon nga bano bakola sanitary pads era nga Betty Nakirya kitunzi wazo agamba nti basomeseza n'abayize yonna gye bayise ku ngeri y'okweyisamu n'okweyonja nga batuuse mu mbeera eno. Tugabye cartons 4 ku masomero 2 nga zibalibwamu ensimbi za Uganda 500,000. Oluvannyuma bagabidde abayizi paadi era Nakirya n'akuutira abazadde okulabirira obulungi abaana baabwe. Mutebi Sulaiman ne Peace Navgay bakusakidde eggulire lino ku Rwabukere TV.